Weewaawo, bweza nnyo bweza ddala. Nze Omulangira Omuchwezi. Kakati twongera okwanirizaako bamembazi baffe mwenna abapya. Tubeebaza bannange n'okwekuumira ku mukutu, wadde nga tufunamu ebituyuzayuza wabula ne munywererako. Kati Nalongo Namugenyi yeddira ente obukojja bwa njovu, abuuzizza ekibuuzo nti ayagala mbasomese ku kintu ekijja, ekintu kijja ekiro, ekibanga ekimuzuukusa ne kibanga ekimunyiga. Katugenda okuwulira nga ne bwe yeekyusa awulira nga ddala ng'ekintu ekiri mu nnyumba, wabula akinoonya abatakiraba agenda okulaba ng'alaba emmunyeenye. Ate bwe kimala nga kimunyigiriza wansi awaaba yeebase. Kati yeebuuzizza oba kintu ki ekyo. Kirabika waliwo akuloga Namugenyi. Kakati obubonero obw'enjawulo, omuntu omanya ddi nti ekituufu Kabaka bulamu akubanja? Kabaka bulamu abeera n'obubonero obw'enjawulo. Ekintu kikunyiga, kijja ekiro mu matumbi budde 9:00, n'owulira nga enswagiro y'omuntu mu nju, ogenda okuwulira ng'owulira emmunyeenye, olaba emmunyeenye mu nju. Kakati oluva owulira kikunyiga. Kikunyigiriza wansi w'oba weebase. Ate bw'okinoonya nga tokiraba. Ekintu kye ki? Ani kintu? Olubereberye ensi eno bwe yali ng'etondwa, ensi yali ddungu. Kakati ekibuuzo kya Namugenyi no kibuuzo kigazi. Ensi bwe yali ng'etondwa, ensi yali ddungu. Kakati ensi bwe yali nga ddungu, mwalimu bintu byokka nga temuliimu kintu kiramu. Tugeze ng'abantu oba ebisolo. Abaana b'oluganda ababiri, Kintu ne Nambi, bamala okusobya ewa taata waabwe eggulu mu bwakabaka obwaggulu. Nambi akka ku nsi n'enkoko ze. Tukunyonyola kibuuzo kyo ky'otubuuzizza. Kakati Nambi bwe yakka n'enkoko ze, Nambi yeerabirayo obulo bw'enkoko, addayo ewa kitaabwe eggulu. Naye balina bye baali bamaze okukola wakati wa Kintu ne Nambi okuva ewa kitaabwe. Kati taata n'abakolimira n'abagoba. Taata bw'abagoba, abagoba mu bwakabaka obw'omu ggulu n'abassa ku bwakabaka obw'oku nsi. Obwakabaka obw'oku nsi bagenda obutuukako. Obwakabaka obwo bwalina nnyini bwo, bwali bwa ddungu. Kati maama Nambi bwe yaddayo okunona obulo bw'enkoko, wali oluvannyuma lw'okusobya ne babagoba, yali atolose butolosi ku mwannyina Kintu. Ono bwe yaddayo okunona obulo bw'enkoko, mwannyina Kintu n'amwesibako n'amugamba, otyo obadde ondese, ate nga baatugobye babiri. Bwe kuba kusobya, bwe kuba kulwa ku luzzi, twaluddeyo babiri. Kakati n'amwesibako nakka naye ku nsi. Era bwe baatuuka ku nsi, baafuna obutakkaanya olw'ensonga. Maama Nambi bwe yatuuka ku nsi, ye yafuna abaana n'okuzaala n'azaala. Kintu agenda okutuuka ku nsi nga Nambi alina abaana, kubanga ensi yali ddungu. Ensi yali etudde mu bwakabaka obwakabaka ddungu, kubanga yonna yali ttale.
Kakati ono kintu bwe yajja naye ku nsi, yajja agoberera mwannyina, nga bw'ogamba nti ogenze mu kitundu tewali muntu alimu, olinayo omuntu w'omu oba abantu nga babiri, nga we batuddewo olina okutuula. N'abeera we wannambi, naye nga nambi tebakkaanya na mwannyina olw'ensonga nti balina ensobi ze baakola kitaabwe n'abagoba okuva mu bwakabaka obwaggulu. Kakati nambi ng'amugamba era ebyatugobesa eri, ate era onsanze n'eno, oyagala n'eno gye nnaakajjira nayo mbule we ntuula nawo bangobe. Bw'atyo Kintu yagambanga mwannyina nti akageri ke baatugobye tukkaanye nga tusse kimu, tetwawukananga era tuddengamu oboolyawo bye twatuukiriza nga tuli eri ewa kitaffe. Nambi n'agaana. Nambi bwe yagaana olw'okuba nti Nambi yalina abaana, ekintu kyajjanga kiro, namugenye kikujjira, kyajjanga kiro 9:00. Ekintu ekyo ne kirya abaana ba Nambi. Abaana ba Nambi abaabanga abataano, nga bukya ku makya nga wasigaddewo babiri, wasigaddewo basatu oba bana. Nambi ng'abuuza ki ekiri abaana bange nti Kintu, ekintu kijjira kiro mu kizikiza ne kirya abaana bange. Nambi yagenda okulaba ng'abaana abadde abataano wasigadde babiri. Mwannyina n'addamu n'amugamba nkubuulira amazima nti tulina okuddamu tukkaanye nga bwe twakkaanyanga nga tuli wa kitaffe eggulu kubanga baatugoba. Kkiriza wabeeko emikolo egikolebwa era nga bwe gyakolebwa nga tuli wa kitaffe, era bonna abatokkiriza abaana bonna bajja genda. Ne Nambi yamanyanga nti mwannyina Kintu yalwawo okukizuula nti mwannyina yali abaana be, era akizuula oluvannyuma nti mwannyina Kintu yali abaana be. Oluvannyuma lw'okukizuula yakkiriza, ne baddamu ne bakkaanya, ne baddamu ne batuula ku mmeeza ne bafuuka omuntu omu, Nambi ne Kintu. Olwo abaana ba Nambi tebaddamu kuliibwa kubanga taata w'abaana abo tiyamanyika aba mama Nambi, ne taata w'abaana abo yali jjajja Ddungu, kabaka w'ettale kubanga ensi yali Ddungu. Nambi olutonya ku nsi yasangayo omusajja Ddungu. Ddungu ye musajja yamuzaalamu abaana abo Bamayanja, Bawango. Kakati era mu baana ba Nambi be baalyanga mwabangamu abaana bwe batyo, Bawango, Bawankima be baali abaana be n'emisota. Ekintu ekyajjanga ekiro 9:00 kye kintu ekikujjira namugenyi. Ekintu ekyo kitambula ekiro 9:00 kye kyatula obwawalumbe. Walumbe atambula kiro, era abantu bonna abafiirwa abantu baabwe naddala, kubanga families fenna tufiirwa. Naye omanya ddi nti ewammwe ddala ate kituufu kabaka ababanja nnyo, naddala abantu ababa bamaze ebbanga nga basoma. Osinziira ku nfa ewaka gye mufaamu oba ku nfiisa gye mufiisaamu, n'otegeera nti ddala kituufu oboolyawo bye tusoma ewaffe tubanjibwa nnyo. Kabaka bw'abanga ababanja, akabonero ke kabeera ka nzikiza era omuntu amutwala kiro. Ye Kintu, ekintu kijja kiro ne kirya omuntu wo, ekintu kijja kiryo ne kirya omuzadde wo, era ekintu ekyo kijja kiro ne kirya omwana wo oba maama oba owooluganda lwo. Ekintu ekyo olimala kukkaanya nakyo kubanga ne Nambi yamala kutuula ku mmeeza nakyo ne bakkaanya, ne bafuuka omuntu omu, ne baddamu ne babaako emikolo gye bakola. Nambi yagenda okulanga abaana be tebakyaliibwa. Ekintu ekyo kye kikunyigiriza wansi nga tokyalina na bwekyusizo, ye walumba okunyigira wansi ku ttaka abaakutwala.
Kintu akolebwa n'ava mu bwa Kintu ye Ssekabaka Kintu. Ssekabaka Kintu Kabaka yali yeekweka nga takyali Kabaka ng'abantu tebamutegera wabula ng'abattira awo. Ensonga zino tuzikola ng'ekituufu tuba tulina okuva mu bulamu bw'ensi. Era tikigambira nti bw'oba otuukiriza ensonga za Kabaka gwe tolivaawo. Wabula kiba kimu. Mukama wange nsaba okunsonyiwa. Nsaba okumpa ku myaka. Nyongera obulamu n'obuwangaazi kuba gwe nannyini bulamu. Nsaba okumpa ezzadde eddamu amaka amalungi. Weewaawo kituufu aba alikutwala wabula n'akutwalira mu kiseera ekituufu n'atakutwala kukutwalira mu maanyi. Kintu ye Kabaka okubanga akubanjiriza mu bwakizikiza. Olw'aba ayambadde oba olubugo olwo lwe mulaba oluddugavu bakiyita kikaabugo olwo si lubugo. Oluvannyuma olaba nga kikunyigiriza ng'olaba emmunyeenye mu bbanga. Bali baana balongo. Kintu bw'amala okujja abeera ne muganda we Yewaswa. Kabaka bulamu ye Kato, Kabaka Ndawula Yewaswa. Kabaka Ndawula talagangako bukambwe bwe olubeerera Kabaka bulamu gwe baasindika ku nsi okujja okkuba n'okuzikiriza ate era nga y'alina ekisumuluzo ky'obulamu. Emmunyeenye z'olaba ze zitudde mu Bwakabaka Ndawula. Ye Ssemwezi era ye munyeenye. Mu bwa Ssemwezi mu bwa munyeenye mw'otudde bwe tuba tumusaba Kabaka Ndawula. Nsaba onzigirewo ekizikiza onteerewo ekitangaala mu bulamu bwange. Kwe kukanya ne muto we Kato. Namugamba omuzzukulu atuukiriza byonna. Muleke tumuddize obulamu ne bakuwa ekitangaala mu bulamu bwo. Kitangaala mu bulamu bwo kwe kuyita mu bulamu bw'ensi nga wadde ng'ofuna okusoomoozebwa naye nga tekukutuukako nga ggwe omuntu ku bulamu bwo. Wadde ng'ofuna okusoomoozebwa naye nga tekukulemesa kusigala ng'otambula ogenda mu maaso. Ekyo kye kitangaala bwe bwa Ssemwezi bwe bwa munyeenye. Tutambula kiro ssaawa 9 omwenda gwe gw'abalangira oli akubanja ye Mulangira Omukulu. Kabaka ye Mulangira Omukulu. Obudde bwe kijjiramu bwe budde bwa walumbe. Era omuntu obwo afanga ssaawa 9 oba 10:18 obwo budde dayirekiti walumbe aba mututte kazwina. Obutalabika lwakuba oba tosobola kubulaba naye walumbe mu kaseera akabeerawo bulungi nnyo ne basajja be engaze okunona omuntu we gw'abeera atutte. Basajja be abamutambulira ku lusegere jjajjaffe Musisi Mutenzaggulu Kayikuuzi bwe bayita Musisi bw'asisimula Kayikuuzi ayikulayo byonna oli yaba agenda kutuukiriza mirimu gye. Era tumuweereza butatulya wadde ng'abajja kuwunzika akututte naye aleke kuttiranga mu maanyi aleke kuttiranga abazadde oba baana mu maanyi. Kye kitufukamiza ng'olubeerera Taata Mukama wange nsaba kutusonyiwa. Twasobya ekika kyasobya naye sonyiwa. Ku lwange omuzzukulu aliwo omulembe guno Mukama wange sonyiwa. Nja kukola nja kutuukiriza nja kuweereza. Awo ngati myaka eriiso limu nti kale sinaba kukakasa ng'onampeereza kubanga omuweereza ekijambiya kikuli ku ludda lumu ng'ate oludda olumu lwakusiiga kazigo. Kakati obwo bwonna bwonna bubonero wabula Kabaka alimu emitendera. Kati Kabaka obudde buno akuluma akulumira mu bwa Kintu akulumira mu bwa walumbe. Okitegedde? Kabaka aba akuluma wabula aba akulumira mu bwa walumbe kati kubanga Kintu kijja ssaawa 9 omwenda gwe kyatwalirangamu abaana bannambi ne kibalya ne kibamalawo. Baba bagamba gwe muzzukulu kwerwanako kuzuukuka olabe nga otuukiriza ensonga mu budde ng'ekintu kino ekijja ekiro tekinnaba kujja. Results z'ekintu kino kuba kukulya ntiru ng'otudde ku mmeeza nakyo ne mukanya olulimi lumu.
Kabaka omutambuza omugye mu bwa kintu omuzze mu bwa bulamu akuddiza obulamu n'obuwangaazi. Nnyabo oyo Kabaka bulamu yatambudde bw'atyo era kye kibuuzo kyo ndowooza tukusomesezza bulungi. Weewaawo bweza nnyo bweza ddala nze Omulangira Omuchwezi.